Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Yes, alright. Nyongero kwebaza gomulunji ekumide ku Trendy TV East Africa TV yo ekuletela buli update yonayo neba yakagwa omugwa. So chenjagalo kusaba nti gwatana ba kusubscribinga, subscribinga kona mukadako sobolo kubanga ofuna notification ya buli update yonaje tukuteerayo kuba osuwa bingi nyonyo. Omulundi guna mauli getukuletedde si malunji nyo naye. Era tujja kivunuka engeri gye tuli mu struggle tetugenda kudda mabega nesaba olire ebigambo bino bulungi era obikwate mu ensobi kuba ensobi zempulidde mu nyingi nnyo ezisobola okutuyamba mu struggle eno ba kukwemulugunya kwa Robert Kyagulanyi Sentamu ekibiina kya National Resistance Movement oba NRM ekibiina ekyo nga kye kiri mu bukulembeze essaawa eno ng'era akikulira yoyo mwami Yoweri Kaguta Museveni gwe balangirira ku bwa president oba gwe balangirira ku kalulu akakagwa nga 14 Januari yono omukulu gwe balangirira ng'omuwanguzi ekibiina kino kigenze maaso ne kisekerera abakulembeze ba National Unity Platform oba mwami Robert Kyagulanyi Sentamu wamu n'ekibiina kye bagenze maaso ne bamusekerera nga kino nno kivudde ku nsonga y'okufayiringa new evidence mu kwemulugunya okw'obuwanguzi bwa President Yoweri Kaguta Museveni bagenze maaso ne bagamba oba fenna kale katukitwale bwe tutyo nti Kyagulanyi yaddamu koko kati n'emabega ku maanyi ge yali ataddemu mu kuwakanya obuwanguzi bwa Museveni oluvannyuma lwa Supreme Court eyo okugoba okusaba kwe. Jjukira nti ye wamu ne balooya be aba National Platform bali basabye nti ababaweeyo akaddo baba bawe omukisa okusobola okwongeramu ku bujulizi obwo obulala bwe bali bakuŋŋaanyizaawo kino Supreme Court kye yagoba. Supreme Court yagoba okusaba okwo okusobola okwongeramu ku bujulizi bwe baali bakuŋŋaanyizaako. Jjukira nti omwami Robert Kyagulanyi Sentamu yali yateekebwa mu house arrest ate nga yali yaweebwa ennaku 15 okusobola okukuŋŋaanya obujulizi abweyo mu kkooti. Ezennaku 15 zaggwako naye nga bakyalina obujulizi obulala bwe bakyakuŋŋaanya. So kati tumanyi oba kye kyaleetera okuviirako obujulizi oba y'ensonga eyamuteeka mu house arrest nga tebaagala akuŋŋaanye bulungi bujulizi kubeera ne National Unity Platform Party headquarters nazo zibadde nzigala okumala ebbanga nga ziriko bapoliisi ba LDU n'abakumaddemba balala bangi nga bamu babadde nga namuleeya. Najjukira nti abalamuzi mwenda nga bakuliddwamu Chief Justice Alphonse Owiny Dollo abagamba nti okusaba kw'abannu kwaleetebwa ng'obudde buweddeyo okusaba kwabwe okwongeramu obujulizi nti kwaleetebwa ng'obudde buweddeyo era balaga nti ensonga lwaki bagoba okusaba kwabwe naye nga waliwo omukulu ono omukulu ye Director wa Legal Affairs mu NRM ng'omukulu ono bamuyita Oscar Kihika abadde ayogerako ne bannamawulire ku party headquarters za NRM e Nakasera wagambye nti balooya baali bamanyi okuva mu ntandikwa nti okusaba kwabwe tekujja kuyitamu. Agambye tayawuddemu balooya bawegoka naye agambye nti balooya bonna okutwaliza wamu balooya ba NUP wamu ne balooya ba mwami Yoweri Kaguta Museveni bonna baali bamanyi ekituufu nti okusaba kwabwe tekujja kuyitamu. Era jjukira nti balooya ba mwami Museveni Tibahura president wa eggwanga jjukira nti bawa ensonga ez'enjawulo lwaki Supreme Court tekkiriza nsonga eno oba lwaki erina okugoba okusaba kwa National Unity Platform ng'ezimu ku nsonga ze bawa ensonga zaali mpitirivu era baziwanga mu bukambwe ng'ezimu ku nsonga ze zino wamanga bagamba nti akadde ke balina katono nnyo okukkiriza okusaba kwa NUP era beekwasa nnyo
time factor eno era ne bagamba nti singa obudde bubaddewe tewali na nsonga yandibalese mu Supreme Court kuba kkooti endala zisobola okuwulira omusango guno naye ekyabaleeta mu Supreme Court oba mu kkooti ensukkulumu lwa nsonga nti tebalina budde era bayongerako ne bagamba nti teri mu mateeka tekiri mu mateeka oba tekikirizibwa mu mateeka baloya kuleta bujulizi nga ebbanga eryabaweebwa oba ennaku ezabaweebwa ziweddeko jjukira nti abantu bano bombi baali abantu bano baali babawa ennaku 15 okusobola okuŋŋaanya obujulizi bonna babuleeta omulundi gumu ekitasoboka lwa nsonga waliwawo ebintu ebyaliwo ko party offices zaali zaggalwa nga n'omukulu ono oba Robert Kyagulanyi Ssentamu akulira ekibiina kya National Unity Platform naye yali under house arrest okumala ebbanga. So omukulu ono director wa Legal Affairs Oscar Kihika agenze n'ayongerako nti n'atugamba oba agambye bannamawulire nti mu kkooti tosobola kumanya kinaabeerayo naye bo balina okukkiriza bo ngaba NRM balina okukkiriza era balina n'essuubi nti okusaba kwa National Unity Platform kwali tekusobola kukkirizibwa era agambye nti baali confident nnyo ku lunaku olwo. So essaawa zino abakulu abo bye bivudde mu kusaidi ya NRM ku lw'okwemulugunya okwabaddewo naye tukyakuleetera amawulire amalala mangi nnyo jjukira nti tukyagoberera ensonga zino era tugenda kubanga tukuwa details zaazo okuva buli side tugoberere oboolyawo tomanya mu kugoberera kuno manyi ofunamu ebintu bingi nnyo tujja mmanya gusaliddwa gutya yadde ebyokusala omusango tusobola obbiwulira naye behind w'okusalawo omusango oba ekirungi ky'okugoberera emboozi eno tumanya factors eziviiriddeko okuwangula n'okuwangulwa omwonno mwe tumanyira nti oba babbye bubbi oba omulamuzi bamuliisiza obaki. So gwe kyetukusaba weekuumire ku Trend TV East Africa obeere nga ofuna buli update yonna yonna gwe atanaba kusubscribinga kona mu kadaako osobole nga okuba ng'ofuna notification eya buli update yonna gye tuba tukuteereddeyo. Trend TV East Africa. Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trend TV.